Mugitumidde. Ani? Twamwerabira. Owa senga kiki omwagalako nnyo? Senga abuulira oyo ayigiriza abatamanyi, mwagala nnyo era nze sirina we muyitirako ku TikTok okulayikinga buli wenkusanga. Owa senga omutuuseeko bugambo ki bw'omugamba? Buli kimu ate era abaana babuulirira. Webale nnyo senga, abalire ddala. Webale kusiima maama, webale kujja mulumbe. Mbalaba emmere mugiriko mugiboobeza. Muvudde Masaka nga muli b'amaanyi. Mwalogerawa okuleka okuyitaba mu Kampala ne bayitamu ab'e Masaka? Ekigo kyaffe kiwooma. Olina k'ogambye? Ogambye otya? Kimu ekyaffe kiwooma. Bannamasaka Abasi Catering Service bwafumba tewaba mulala afumba. Mpulira nnyabo. Tuva Masaka ne tujja. Ne mujja e Kampala. Tujja e Kampala naye nga mulimu abafumbi bameka? Bayitirivu nnyo. Naye Bannamasaka Mwaloga. Abasi Catering Service. Senga, senga gwa muyina. Senga muyina. Omukutteko. Ate nze senga wa kampuni. Ngamba. Nsanga senga ono tuba twaguddeko. Eno kampuni bagiyita ani? Abasi Catering Service. Abasi. Abasi. Yaliwo Abasi, mulabeko. Aliwo mukama waffe. Mukama wamwe aliwa? Nyinza Oyo omwesala. mwannyina. Nyinza omwesala oba olyawo. Abasi, where are you? Njagala ndabe ku Abasi amanye nti ne Kampala eriyo embooko. Aliwa? Obiibya. Munsanze embiibya ate nga bwenkooka. Ate nomusanze tumaliriza obadde kyetwekola n'omubaka Nsereko kibadde kikambwe ne misa kipapa. Ah, ne Lwamiti tukubye eŋŋoma olwaleero, tuyimbye. Atategedde kiri wano olunaku olwaleero. Simanyi naye nda ate gye kinatuukireyo ku ssaawa 3 4 kijja kubeeramu ate kiralamuko. Era gwakyali eka, jangu mu lumbe lwa Kato. Kyo kyakutte tuli masanyu meereere nga bwe yagamba nti bw'afanga tayagala bantu kukaaba, era ndowooza kyetutuukiriza. Ate bwe zinawera 5, 3 awo abayimbi kuba bakoze siteegi, ndowooza mugirabye, masavu meereere, ebyuma birungi ddala, abantu bagenda kuyimba ennyimba zonna zonna, kwegamba kusanyuka, tukole ekintu kyeyagamba kyetuba tutuukiriza. Abamu abali eyo, abamu bagamba mbusima abatali basiraamu biki. Kale ate tulengedde nga ne honorable ennyimba ziyimba wali eri nga teseeka nnyo. Ah, nedda, kwegamba ye atuukiriza kya mugenzi kye yamulaamira. Omanyi omuntu bw'aba obadde mukwano gwo, oba omanyi byayagala ne byatayagala. Ebyeddiini obizza wali, ate ne bw'aba nga wa ddiini, ennyimba zetuba tuyimba tezibadde za buwemu. Ah, ennyimba zaffe za bulijjo. Za Tebadde nnono. ayimba ŋŋaliisa abasaaliza ŋŋaliisa ng'eŋŋoma evuga nga tusanyuka bwe tutyo. Obwedde ayimba ennyimba za buliwo, eza bulijjo, ezitali mu kwesitaza. Ah, olunaku olwaleero mugambye ebigundi yankeera. Enkya. Leero baba bakola biki? Olwaleero nga bwali nti musajja muganda kumujjukira, abantu bajja kuvaayo, buli omu abeeko kyayogera ku mugenzi kyajjukira, kubanga kumujjukira. Ah, noba ng'oyogera kino, ng'oyogera kiri kye wali omumanyiiko. Ah, ebirungi ebyereere, kuba leero omufu taba na bibi. Kati yeyo ensonga lwaki bakola olumbe n'okukuŋŋaanya abafamire babe nga beemanya nti ono ye mwana wa gundu, yono taata muto, ono ye bwati, n'okwemanya okwabya olumbe kyandibadde nga kumujjukira nakwekuŋŋaanya abooluganda okwemanya ono ye senga, ono ye kojja, ono ye jjajja. Yes. Ah, ngolowooza ensangi zino ennyimba ezikolebwanga bwe zakolebwanga edda eza bajjajja baffe? Ah, ah, tezakolebwa. Biki ebyakyuka? Ebyakyuka bingi nnyo, lwakuba nti ezimu ennyimba eza mu kibuga, ez'omu kibuga teziringa za kyalo, naye ez'ekyalo ebintu byakolebwanga kati nga kati balubuga abandibadde nga abajjwa mu lujja olwo, abaana bazaalibwa, abazzukulu abazaalibwa abaana abawala, senga essaawa zino bagemye edda enkuba. Eh, senga Bibaamu n'okugema enkuba? Eh, beetoolooza evvu mu byalo. Nze byemmanyi ebyedda bye twakolanga, naye eno mu kibuga tekisoboka. Enkuba wejjira, Ate wejjira. n'abamu tebabimanyi. Eh, omujjwa era kyova olaba nti n'ensiisira ziba zizimbiddwa, jjukira zabanga za ssanja, ng'era tebazijjawo ng'omujjwa tasoose kujjawoko ko nsiisira emu, yasooka okujjawo ensiisira ba ne bajjawo endala. Ate ne bwebagamba nti budde bwa nsiisira ne mulwawo ngo bamaze okugjako eri esooka, abantu ebintu ebibeera byonna mu nsiisira abajjwa byonna batwala bitwala. Eh, naye kati wano mu Kampala ebyo tebiriiwo, tebimanyi. Tebikyakola? Ah, tebikyakola, tebabimanyi bumanya. Eh, ebyennono ebyennono ebisinga byavaawo. Tebikyaliwo. Naye nga kiva ku Kati obuuza omuntu omujjwa, agamba omujjwa kiki? Takimanyi. Naye ng'omujjwa ye muzzukulu azaalibwa omwana omuwala, era ne mu nte tayitamu, ne mu nnimiro yo tayitamu, ayinza n'okuyitamu yonna neekala neggwawo, naye kati byavaawo. Actually, n'emirimu gy'omujjwa asobola ogitutemeratemeramu omuntu n'amanya omujjwa emirimu gye gy'alina okukola? Omujjwa ekisookerwako ddala kyakugema nkuba. Omujjwa ekintu ekirala kyakola ku byemmanyiiko, waliyo abakulu abansingako ate abamanyi ebirala, naye nze bye nali ebyangungu. Ekirala kye bakolanga nti ensiisira zino nga zivaawo, babajjwa basooka ne bajjako ensiisira emu bo ne bagizimbulula, ne balyoka bagamba obudde bwakola ki, bwakugjawo nsiisira, mujje ebintu byammwe mu nsiisira. Babawa eddakiika teziwera na 10 ne babitegula. Baba bakyaluddewo sawa dakiika kazitaziwerawo, badduka buddusi mu nsiisira kujjamu bujja buli ekirimu, bakitwala nga tekyabagibwangako. Ekirala, be bakuŋŋaanyanga ensiisira zonna oba ebisaaniiko ebiri mu luggya ne babyera ne bafuna babyokyera bo bennyini abajjwa. Era abajjwa be bayoola ekyoto kye baba bakumye mu luggya, era evvu eryo lyonna n'ebisiki be babijjawo ne babitwala eri emabbali. Ku nsonga y'omujjwa yennyini, omuntu nga afudde, ebiseera bagamba omujjwa yakuma ekyoto ekibeera wakati oba mu luggya. Singa omulala akikuma, kizibu ki Awo ekibeera? Sijja kukulimba, simanyi kibaawo, naye buli bwabanga bulombolombo obwabajjajjaffe bwe bakolanga, naye kati byavawo, simanyi kibaaki. Sijja kukulimba, sijja kwogera bye simanyi. Simanyi kibaaki, naye nange nakula manyi nti omujjwa yakikuma ate yakijja. Eso. Kati nga gyeko ekyomujjwa, mitendera ki omulala? Kuba kati ekiro waliwo omanyi gwe nabuuzizaako, naŋŋamba kati nga leero, jjukira omusika bamulangirira nkeera, nti leero bibeeramu okuyomba. Kati waliwo aluusi ali atabimanyi, atabiwulirangako, ng'awulira lumbe. Anti okuyomba ekyaleetanga ekyo, baatuulanga abooluganda bokka na bokka mu ngabula y'ebintu nga bali mu kukkaanya. We bayombera we wano kaakati nomunnange engeri gye tugenda okusako omusika, omusika kati kyabayombyanga nga oluusi omusika oyo tebamukkiririzaamu, nga baagala mulala, kyekyavangako okukola kyokuyomba. Omusika ono omugenzi gwe yaba yateeka ebeera mu ddaame. Hey, era abamu babagaana ab'ekika ne bagamba si ye mutuufu, gwe omutuufu gwe tumanyi ye gundi, ne batagendera ku kya mugenzi. Kyekyo kyabayombyanga. Ne Oba oluusi beekuba abantu n'okwekuba. abamu, abantu abamu yasikisanga omwana omujja na nnyina. Omwana omujja na nnyina omumanyi? Ye mukyala azze mu maka n'afumbirwa n'omwana we nga muto, n'akulira awo, ono omusajja n'amukuza. Kati oluusi abaana be bazalira ddala bayinza omulekerera okumuyamba mu buzibu Oli bw'abaamu. n'amuyamba. Ono omujjwa ono gwe bajja nayo, omujja na nnyina, naaba nga yamufuddeko ennyo, yamulaze love, kati najja baako byamusikiza ebimu, wallayi tebakkiriza. Lwe lutalo lwewawuliranga emmanju eyo yesebo. Tulabyeko nga bakanyuga essaati waggulu ku bbaati. Kikola ekyo kitegeeza ki? Ekyo sijja kukulima, sikimanyi. Ate nze manyi kaleega. Kaleega kakola kati? Akaleega ako kaba kaziyiza era nkuba nakusiba ntalotalo. Kitegeeza senga Okubaawo. Kitegeeza senga bano be batugamba abaloga enkuba mu bivulu bakozesa nnyo obuleega. Nebira ate buli muntu amanyi eddagala ku kintu ekirala ekyenjawulo. Nyinza okugamba nti omululuza guwonya omusujja, oli najja nagamba omululuza guwonya ebbwa, oba okitegedde kyebbwa nga bisi. Buli omu ate omululuza guwonya alusaazi. Buli omu ekintu kimu kiyinza okuba nga kikola ebintu bingi. Kati ate buli muntu alina engeri gyakolamu ebintu bye. Kati sijja kugamba nti n'abalogo b'ebivulu bawanika ki. Kati n'ekirala, Kubanga nze ate bwe mba ndoga enkuba, nze nkwata kaso nenkasiba nakato ne babiri. Onfunye? Nkufuna. Nakato mumanyi? Nakato aba mulongo. Ne babiri. Baba balongo. Aha, balongo abatonde abatali bazaale. Obamanyi? Tomanyi gye babeera? Tokonkonangako. Maama nnyabo. Masanyalaze. Ku kikola ekikoleddwa olwaleero ekyokukasuka akaleega, ani aba avunaanyizibwa? Nga otugambye mulogo alina kuba wa mu famire, manyanga aloga enkuba alina kuba wa mu famire, oba basobola omupangisa? Ah, nga okumupangisa nga amanyi kyagenda okukola. Naye kino kyo tekiriiko nti kuloga, wabula kugema, kubanga akutte lugoye, talujje wa musawo muganda, kuliko amadagala, wabula olugoye essaati obusaati ne bagiwanika, mugira bagiwanika waggulu. Aha. Kati ate buli ggwanga lirina emizizo gyabyo, buli ggwanga, ate buli famire era erina emizizo gyagyo, oba okitegedde? Kati akesaati ako sijja kukulimba, sikamanyi. Nze kugambye okugema enkuba manyi kalenga. Kati ekyesaati simanyi kiki, ate engeri gyali Saalongo kati simanyi. Kitegeeza waliwo Ekyaliwo emikolo emirala nno mingi bwe bana bagiyisizza mu buliwo. Jjajja, emikolo emirala gikkirizibwa otunuzaamu kamera? Kyesimanyi oba naabakkiriza. Naye ngaemikolo ku Saalongo mpozi nga tebagituukiriza. Naye ngaemikolo giba mingi. Saalongo. Kakitegeeza enkeera we batuwulira omusika. Bwe bagenda obabulira omusika. Era nakyo kiba pate ng'eno. Maama nyabo, abantu bonna bonna kwegamba kaba nakasiriikirira, abantu bonna batula ne bawuliriza ne balaba. Ate abafamire baba balina kubeera side emu yokka nga baleeta omusika okumukwasa ebibye, kumukwasa efomu n'ebirala byonna ebyali ebyomugenzi babimukwasa awo. Nga teri atoma, nga buli omu akkiriza nti yabeera. Kiteekwa okuba nga tino za famire emaze okukkanya oba nga yakkanya dda. Ah, kati woyogedde ku kiri ekyokuba nga ekiro bafunamu obutakkaanya ne bayombagana nga wotugambye. Kati ebiseera ebisinga ani atuuka n'abakkiriziganya bonna Bonna nti babeere ku point emu? Buli kika kibaako n'omukulu wa famire. N'omukulu w'ekika. Nomanya n'omukulu w'ekika oyo kyaba asazeewo kye baba balina okugenderako, naye ate era naye bakyayinza omuwakanya. Abeerawo era naye amuwabula. Bobeera be bamuwakanya, bamuwabula babaawo, naye ate waliwo abamuwakanya era, kubanga ayinza okusalawo nga ye nga gamanyire ku kyamufu, ng'ate maama kazaala mwana oba kaza maama oba kaŋŋambe omukyala ow'omugenzi oba n'abaana nga baganya okukkaanya. Kireeta nnyo entalo ng'abazadde ng'abaana banjawulo, babakyala banjawulo. Kireeta nnyo nnyo obutabanguko. Ayinza okuba nga yalamira omukyala ow'ebbali oba owokubiri oba owokusatu gwe yazaalamu abaana, nga yoyo gwe yakola ki, gwe yalamira omwana we yaba asika. Kati ate ow'omumaka n'agamba tekisoboka, abaana abange gwe balina okulonda obuki, omwana alina okumusikira kubanga nze mukyala mukulu, nze owawaka, oba okitegedde. Kati ebyo byonna byonna bibaamu okusika emiguwa, kyekireeta okuyomba. Wali owuliddeyo famire neremererwa ne batuuka ne bituuka n'okugenda ku poliisi, nga omanyi bangi abaana bajjayo amajambi ennaku zino? Nze sibirabanga, nze nga nze sirina famire gye nali ndabye, naye Oba gyali owuliddeko? Oba gye nali mpuliddeko, ate byandibaddewo, naye lwakuba ti tewali mitimbagano sanga twali tubirabye ffe twakulira. Naye kati wano mu Kampala kizibu, naye era byosinga katubiraba ku mitimbagano. Ab'egindi bayombedde mulumba, ab'egindi babirabye, era wabaawo okuyomba, nsuubira wabaawo ki, wabaawo era okumanyika mu bantu. Yes, sir. Okay, tweyanze. Tweyanze. Kale.